Kampuni z'ebyempuliziganya wano mu ggwanga Uganda, Airtel ne MTN ezibadde zikyakwatiridde zoolekedde okugwa kubanga waliwo kampuni empya gye baatongozza era nga President Yoweri Kaguta Museveni ye yagitongozza. Kampuni eno eyitibwa Laika Mobile era nga ekitebe kyayo ekikulu eri mu UK naye nga eservinga mu countries ez'enjawulo. Sofa kampuni eno esangibwa mu nsi 24 ez'amaanyi era nga ze zino wammanga. Mulimu Australia, mulimu Austria, ne mbeeramu Belgium, Denmark, France, German, Ireland, Italy, Netherlands, Norway, Poland, Portugal, Romania, Russia, Spain, Switzerland, South Africa, Tunisia, Sweden, Ukraine, UK, USA, Macedonia, chokate ne mu Uganda yatongozeddwa. Connect with friends and the family through Vika mobile high quality low cost voice and data services. I would therefore like to take this opportunity on behalf of the government and the people of Uganda and on my own behalf to extend our gratitude to Mr. Subhaskara Al-Raja, the Linka Group Chairman, for the faith and the confidence that he has in Uganda as a business destination. I assure you that you will not regret your decision. Aba kampuni eno bakoze n'akabaga olw'essanyu eringi okubeera nga President Yoweri Kaguta Museveni yabakkiriza okubeera nga barwaninga bizinensi eno wano mu Uganda. Ate era nga kigambibwa nti kampuni eno eprovidinga high speed data osobola okukola international calls ndoza ensinga bw'ozirabye nsimpitirivu nnyonnyo mweri ate nga zonna ensi z'amaanyi osobola okukubira omuntu ngaali USA ngokozesa Like Mobile, osobola okubira omuntu ngaali Sweden ngokozesa Like Mobile, osobola okubira omuntu ngaali Australia ngokozesa Like Mobile. Kale kwegamba kampuni eno eri international. Kati mukubeera international, zino kampuni ezili loko ezisangiddwawo MTN ne Airtel simanyi oba zina sustaininga kubanga kampuni eno ezze emaliridde byansusso nnyo nga bw'okiwulira. Ndowooza n'akabaga okalengera awo. Ne Shiba yagenzeyo n'abakuba omuziki nga bonna basanyufu eby'ensusso kubanga bangi abagenda okuweebwa emirimu ku lwa kampuni eno ate bangi abagenda okugiganyulwamu. Okyali ku Uganda News Updates. Ky'oba olina okunkolera nnyinga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ato sharinge. Mwebale nnyo, mwebale eddala, sigadde nsero gy'amaloboozi.